eriyemwe mazo kuita ku sawa emu eyakongezeka olunaku luno olwaleero. Nze nabwire Fede Mineral Z Karungi akozesa bubonero okutaputira bannaffe abalina okusoomoozebwa mu nsonga y'okuwulira. Bwetyo bwe tugenda okubanga tukutuusaako Omunnyo Live. Omunnyo Live ogw'olunaku olwaleero katugutandike n'amawulire ag'essanyu. Mu mwaka gwa 2016 waliyo obutabanguko mu disitulikiti y'e Kasese obwaviirako abantu abawerako okufa so nno ate abandi baakwatibwa abali mu 1902. Kati kkooti ku bano eyimbudde abantu 1032 naye obusinga ne busaba gavumenti egondezeemukko omusinga asobole okubanga naye adda mu bantu be e Kasese. Kooti enkulu ejjinja eyimbudde kakalu kaayo abantu 1032 kwabo 1902 abaakwatibwa mu butabanguko obwali e Kasese mu mwaka gwa 2016. So we had no option after that. We had to storm the palace and get these terrorists. And that is what we did. Kinajjukirwa nti mu mwezi gw'11 omwaka 2016 amagye ga PDF galumba olubiri olw'omusinga Warrenzulu Charles Wesley Mumbere nga mu kikwekweto kino abantu abamu baalusulamu obulamu ate abawerako ne bakwatibwa omwali n'omusinga Warrenzulu Charles Wesley Mumbere. Omusinga n'abantu be abakunukkiriza mu bibiri baatwalibwa mu kkomera e Nalufeenya gye baggibwa ne basindikibwa ku alimanda mu kkomera ekirinnya n'eruzira oluvannyuma lw'okutwalibwa mu kkooti. Bano bavunaanibwa emisango egiwerako omuli obutujju, okulya mu nsi olukwe, obutemu n'ogezaako okutta abantu n'emisango emirala. Wadde ng'omusinga ye yayimbulwa gye buvuddeko abantu be bamaze emyaka egisukka 40 bannamateeka babawawaabirwa nga bakulembeddwamu Evans Ocheng ne Caleb Alaka baateekamu okusaba kwabwe eri abantu bano beeyimirirwe bawoze nga bava ebweru. Kkooti kye yawulirizza kawungeezi k'olunaku olw'eggulo. Kkooti eno ey'enjawulo eyatudde mu kkomera ekirinnya yalamuddwa omulamuzi wa kkooti enkulu ejjinja Jean Lwakakooko. Bannamateeka basabye kkooti ekkirize abantu bano okweyanjulanga mu kkooti eziri mu bitundu byabwe gamba nga Kasese, Ntoroko, Obundi Bujjo ne Kabarole. Kkooti kyekkiriza. Omulamuzi oluvannyuma lw'okuwuliriza ensonga zaabwe kkooti ejjinja yatuuzizza kkooti ku ssaawa 2 ez'ekiro nekkiriza bawawaabirwa 1032 beeyimirirwe. Ono abataddeko obukwakkulizo omuli okusasula obukadde 10 buli omu ezitali zaabuliwo n'ababeeyimiridde nabo basasula obukadde 10 ezitali zaabuliwo. The applicant is to report to the Chief Ministerial Area of Kasese for Bayimbuddwa. Bano bonna beeyimiriddwa abantu bana okubadde Katikkiro w'obusinga Warrenzulu Kule Muranga Kigoma Joseph, Tawite Byaruhanga John omwogezi w'obusinga, nga Sirat Mondo Justice omukubiriza w'olukiiko lw'obusinga ne Matt Mugwara Isebakira omuwandiisi w'olukiiko lw'obusinga. Munnamateeka Evans Ocheng alaze essanyu olw'akalembereza abantu beke bafunye bwatyo n'asaba gavumenti okwongera okwogerezeganya n'obusinga emirembe egy'enkomeredde gisobole okudda e Kasese. Alfred Makayi Sabawolereza w'obusinga asabye gavumenti okwongera okutunula mu nsonga za Charles Wesley Mumbere emukkiriza addeyo atabagaye n'abantu b'e Kasese. Emisango gikwi ne kumusinga gimukigweko adde e Kasese, naye omanyi gavumenti eyina engeri gyetwalamu ebintu byayo. Kufe ng'obusinga awo yadali kubuyima tusaba n'amaanyi nti emisango kimugibweko. Byamunyirwa Ivan Lameka, Crossroads TV, Omunnyo.